abalonzi betogeddeko nabo batutegezeza nga bwe basuze obulindala okulaba nti basula kalulu kaabwe ssaawa emuwe nawera okulonda kwenda okutandikira. Kyonna ekinaabaawo kyonna kyonna nina okigumira. Kulonda nkwetegekedde kubanga nja kubeere nga kugonvu. Obatandikira nja balandikire kunze. Abalonzi 582,878 bwe basuubirwa okwetaba mu kulonda kuno okusuubirwa okuba okwakasa mmeeme. Ebifo 86 bye bigenda okulondebwamu era ng'abantu 5 be bali mu lwokaano. Mugende mukuba akalulu ka olunaku lw'enkya. Yo poliisi etegezezza nga bw'etagenda kubikkirira ku bantu abeetegese okutabangula okulonda kuno. Bakanyama simanyi baani tebageza. Tebageza. Kubanga tetugenda kubeera bakisa eri bantu bagenda kutabangula ki kulonda kuno. Bo abeesimbyeyo be tusobodde okwogerako nabo bategezezza nga bwe bamazedde okuwuta akalulu. Nsuubira wadde embeera nzibu nnyo naye obuvumu obusikire bujja tukkiriza okutuukiriza ekyo kye tusinga okwagala. Akalulu kano tugenda kawangula waggulu lwaki nti okusooka tubadde bumu ffena nga ba NRM bwe butambala tetujja kwekwasa nti guntabadde naffe ffena tubadde wamu. Obula kaofube wafu okufuna akulira ebyokulonda ebutambala agudde butaka bw'atutegezezza nga bweyaganiddwa bakama be okuva e Kampala obutabaako kyayogera. We tujjidde ku mpewo ng'ebinaakozesebwa mu kulonda tebinnatuuka wadde ng'ensonda ezeesigika mu kakiiko k'ebyokulonda zitegezezza nga bwe biri mu kkubo. Julia Ssenkandwa, NTV.